zako baka potoke kubuli na Uganda sharing a video voga video zensimbule mumanyi tinze stella nyo ya kujala ivo video zange ziba recorded ate era nzitamisana nayo labanzi so buddo bwechiro omusajja mvumvu bika omusajja mvumvu bika gonnomeka ke bigambe ebinene omusajja atandise okunnyonoona mu bantu omusajja atandise okunswaza mu bantu mbunnamuwaayiriza mbu yeebereka ku muwala we namugambe kyokka nze nga sigamba nko nti bwanika yeebaka ku muwala we aa nze si bwe nayogera kubanza amawulire ge nafuna nti bwanika yazaala mu muwala we ekyo kye nabagamba era ne muwa omukisa ajja atangaza ensi kituufu yamuzaalamu oba teyamuzaalamu ne nkulabira obusungu e Masaka we bagamba nti ye central y'ebyobufuzi mu Uganda mbu bw'ogwe Masaka oba ogudde wonna ne balangirira bafunye akabinja k'abavuzi ba boda boda abali amayirungi babiwaini tageza naddamu okusaalimbira e Masaka ojja nti Masaka kitaawe yagirinako ekyapa toddangamu okumanyira abakulembeze baffe aba Buganda gw'omanyi Buganda okusinga Kyagulanyi gw'ataswana kubala bijja byabajjajjaabo bitaano emabega mbu yeggwa amanyi ebya Buganda okusinga Kyagulanyi era yeggwa ayagala ennyo Buganda okusinga Kyagulanyi eyeekuba n'ettatu eya Buganda. Manyi Bayibuli egamba nti omuntu kyalya kyafuluma omuntu w'atuukira okwekuba ttatu y'omwagalwa we manya nti amwagala nnyo era amuli ku mutima era omwagalwa oyo n'amalaayiwa mwana muwala gwe yeekubidde ttatu asobola okumukyawa obulamu bwe bwonna kubanga yeetekako laama etasobola kumuvaako kaakati omuntu yenna nga Bobi Wine atuuka okukwata omubiri gwe n'aguteekako ttatu ya Buganda kitegeeza kino kyafulumye kyekyo ky'abaalya ekimuli munda mu mutima gwe bubeera Buganda era mulekeraawo okwagala okukozesanga Obuganda okulwananga entalo zammwe oba okuyisangawo ebyammwe kubanga temumanyi Buganda era temutegeera Buganda era temuliyagala Buganda kusinga Kyagulanyi sharinga video yeekolera itongwa asimbudde. Bwana Abedi Bwanika bw'obadde oyogera ku kyokwebaka ku muwalawo wadde nga teri yali akikuvumye nti weebaka ku muwalawo kubanga information eyajja nti wazaala mu muwalawo teri yakutyoboola bw'atyo nti weebaka ku muwalawo ffe situmanyi oba wamuzaalamu otya oba wamuzaalamu mu ngeri ki nze naawe era information yajja ng'oli abuuza nti omwana w'omwana wa Bwanika muzzukulu wa Bwanika oba mwana wa Bwanika omwana wa muwalawe amuyita jjajja oba amuyita taata eyali ensonga naye Bwanika avuddeyo ensonga eno n'agigonnomeka ku His Excellency Bobi Wine. Bobi Wine abaana abo babo abaana abavuma bonna bonna obamanyiiko era gwe abatuma njagala okusooka okutegeeza ku kuffe Kyagulanyi talina gw'aliisa era kuffe Kyagulanyi talina gwe yayita mu byabufuzi yatujjukiza bujjukiza buvunaanyizibwa bwaffe embeera bwe yatunyigiriza nga bannayuganda ye yatusika okukimanya nti ebyokununula ensi yaffe buvunaanyizibwa bwaffe ffenna kubanga oyinza okulowooza nti ebyokununula ensi yo biri mu mikono gy'abana abambala essuuti n'amataayi naye nga decisioni ze bakola abambala amasuuti n'amataayi ate kinyigiriza ggwe kisaati kitegeeza kya buvunaanyizibwa nnyo ggwe kisaati okukimanya nti decisioni ze zikolebwa abambala amataayi zinyigiriza ggwe weesitukiremu obyekwatiremu y'ensonga lwaki twesitukiramu ne tubyekwatiramu naye Abedi Bwanika bwe babanga abakuvuma baana ba Bobi Wine gw'oli mwana w'ani gw'oli mwana w'ani kubanga neerabira mu kategori eyo enjawulo eri wakati wange naawe nti nze nziza kwanikula atwogeddeko naye gw'oli musoomooza kati enjawulo wakati wange naawe sigirabawo nnyo y'amaanyi bwe kibanga gwe omuvumi omukonjezi omuwaayiriza lwe bakugambyeko amazima ogamba nti ono gwe navumye eggulo y'abasindise twebuuza gw'ani aba akusindise kuba tulaba tunoonya ekikugatta ne Bobi Wine situkiraba Bobi Wine mwayagalako kwomu Bobi Wine mwakolerako ewamu okusooka bifo Bobi Wine waali badde omwagala bwagazi kubanga kyoli ye yakikufuula naye ekimukuwalanya tugambe nti naawe otumibwa abamuwalana baali nabo mu lutalo gw'oli mwana w'ani era Bobi Wine waba yatuma abakulumba bannayuganda abanyigirizibwa gw'ani akutuma
Bwechiba ngo omuntu omutwe gwe tegwina kweroleza kutubuza. Gwania kutuma, gwania kuwendula, gwoli mwana wani. Mulekerawo okuwa kulanga entalo zimutamaleko nazo. Nezimala neziba zimba gataliranga amatalo ne mwagalo kyusa olutambi. Gundi oyo yabatuma nze gye buvuddeko nababuulira nti bannange ffe situli bagwiba ddalu. Situli batamivu era tetukozesa biragalalagala. Wamba waddalu nga gwamutakudde nti kandaba abeera agenda kukuluma. Kakati, ebiseera ebisinga bw'owulira omuntu nga ajjayo gera abaana bavuma, abaana bakugulowooza, waliwo n'abali mu NRM betumanyi. Naye gwe weebuuza ate lwaki owa opposition mba mumuvuma. Kitegeeza ye akozesa opposition naye ng'ali munda mu NRM. Kubanga byakola, tebigattako opposition na kutwala buyinza. Wabula binywerezaawo abadde mu buyinza. Abedi Bwanika. Okolerani Abedi Bwanika oli mwana wani ekirala Bobi Wine kuffe taina gwasobola gambako tewali kuffe Bobi Wine gwasobola gambako kubanga si atukontrolinga era si atutuma olaba Bwanika Bobi Wine gwe yawakadi olaba Bwanika Bobi Wine gwe yafuula kamishona olaba Bwanika Bobi Wine gwamanyi wasobola okusanga ya mule mele wa mmuga amba, kera tamukiriza mmuga amba, kukatinze yeko lia itongwa ngambe kombuchi. Nse si bosi wange, chokanga ate gwe bosi wo. Nse si andisa, chokanga gwe ya kuwa kadi kuoria. Nse taina nyocha amani cha mfude, mubiyo bukule embeze. Chokanga gwa ina cha kufude ya kufula na kamishona. Gwe ya lita kule embele anga kwa yade kucharo. Nga nechibi inacho techiwa angula anga yo yade, obwa chamani woruzi kucharo. Ufuka MP. Nofuka kamishona, kagati ategwe wabata sobola kugambako, era Bobi Wine wabata sobola kunenya kumuntu nga gwe, era wabata sobola kukomendinga kubyo ina kuyisa mukamwa wako, mbuulira mukati nzansangewa, era ngambe kongani. Naba mumuffe tatusinkanangako, naba mumuffe tetumuulizangako, naffe tumulabira obamu ku mativi. Kati mbuulira ffe agenda tugambako nga bani, era agenda tugambako atya, tumuwulirize nga gwe kennyini gwe yafuula kyoli, gwe yawa kadi, gwafudde omuzinzi, gwafudde omugaso mu ggwanga, oganye okumuwuliriza. Gwe mbuulira ffe tugenda muwuliriza tutya. Era nayimirira ate nagamba nange omuntu yenna bw'anvuma mumuleke temumugambako omuntu yenna bw'awaayiriza mumuleke temumugambako kiringanga kati kyoli mu kukola Bobi Wine si punching bag nti ogenda kujja omukube olumala okumukuba ogambe nti abaana be bavuma olw'okuba omubula kamerinze nti abaana be bavuma ajja bannaye mulabanga atuvuma mumuleke mulabanga mpayiriza ebisiyaga mumuleke era naffe tukulekera tumuwulirize ng'omuvuma ffe tumuleke naye nga gwe kennyini ng'omuntu gwe yawa kadi gwe yafuula kyoli gwe yafuula omubaka wa paalamenti oba gwe yatuuzaako mu ntebe ey'obukulembeze gye wali oludde ebbanga ng'oyayanira ekifo kyonna mu by'obukulembeze kubanga walinga omuzimu wali olabyeko ba ghost workers mu gavumenti Abedi Bwanika yalinganga ghost worker oba yalinganga omuzimu ng'ekibiina kye weekiri naye nga tekiriwo gwe ate kibiina kye ekiriwo nga tekinadde MP nga tekinadde kansala nga tekinadde chairman w'ekyalo nga tekinadde chairman w'oluzzi nga tekinadde chairman LC5 wali muzimu oguliwo naye nga teguliiwo Bobi Wine n'akufuula visible nova mukubeera invisible oluvannyuma lwa Bobi Wine okufuula visible n'akujja mukubeera invisible essaawa eno obadde ng'omukuba buli lunaku musajja munno ng'ayina n'abaana be musajja munno ng'ayina ne mukyala we n'ogamba nti musiyasi obyogere in favor of opposition but in favor of the oppressors olowooze nti ensi egenda kutunuulira egenda kukanula bukunuza he Bwanika ayogedde mulalu waffe ffe n'abalalu tubakuba ze nkubuulya nakubanga abalalu talinanga omulalu nga bamuyita Nantongo naye mbagawo omulalu tabagambwa Nantongo wemula ye yambula lwakyo naawemula jjajja wange nze ate mumanyi ku bakadde bange nawatulooli emiggo omutamiivu tabagambwa n'omulalu tabagambwa nabattula Nantongo emiggo Nantongo teyaddamu kwerogozeza ku jjajja wange Nantongo teyaddamu kuwemula bantu era olwamu be emiggo ne gimunoga bulungi bazzukulu ba kikwakubanzise yatumanya atya
nti tuli bazzukulu ba kikwako abamu ku byo yeefuula omulalu. Kaakati naawe leka kulowooza nti ogenda kugwiranga ku bantu eddalu, ogenda blackmailinga ng'omusajja omufumba ayina n'abaana be nga n'abaana be bakuze batuuse okubeera ku TV nga nebyoyogera babiraba. Ayina bakadde be, ayina baganda be, ayina bajjajja be, ayina bakadde be bakitaawe be yafissaawo ne bannyina omuddeko. Anti makama waffe anti akolagana n'abasiyazi era ffe tulowooza nti musiyazi ffe tuzinga emikono maama ate ffe Bobby baanaagambako nti bannaye temwogera mubaleke banvume musirike busirisi. Ffe tuzinge buzinzi mikono gw'okasuke gwe wajja walayisinsi eyo ekuwa olukisa olufunta entama. Gwe layisinsi ekuwa olukisa olufunta entama wagijjawa eyo etakkirizibwa balala kufunta ntama. Kubanga bantu mangi abaliwo abawagira ne NRM nga bali munda nze mbawannye ekyokulabirako kya Lagadi oyo. Lagadi akolera mu woofiisi ya Jeno Salimu Sale Operation Wealth Creation era y'omu ku bakozi ba gavumenti ng'ate muyimbi. Oli najja bavuma abayimbi, bavuma abantu ab'enjawulo agaana tegalina mpisa, weebuze lwaki Lagadi tavumwangako. Kitegeeza nti aba nnuupu balinganga maginenti bw'ogitega ekyuma ekisikirawo nkiddamu. Aba nnuupu balinganga maginenti bw'ogitega ekyuma ekisikirawo. Mwejjemu endowooza egamba nti mujja vumanga, mujja kulengezanga olw'okuba mwe muliwo, ate maama mmwe abakolagana ne mmengo, ate maama mmwe ab'ebitiibwa nedda baaba Abedi Bwanika. Awo tetugenda kutuukawo. Dawa ya moto ni moto. Yesu Kristo yalina obusobozi obutema omuguwa oba omuti Yuda Isikalioti kwe yeetugira, naye yamuleka asasulira omutango. Buli nsobi gy'okola manya oli accountable ku yo, ate oba ojja gisasulira. Olaba ebyo bye baŋŋamba, information gye bampa mbu wazaala muwala omwana. Ogiraba ebyo gye bampa, ate ntono nnyo ku gye nnina. Olaba eyo information y'okuzaala muwalawo, ate ntono nnyo ku gye nnina. Ate era kirabise nti tebakuwaayiriza, kubanga ekintu ky'otalinaako kumanya oba ky'otawulira nkoba ky'otakolangako toyinza kinyiigiramu ng'olwedde ate naawe obadde ng'obikola ebyokuwaayiriza abantu, obadde ng'obikola ebyokuvuma abantu, walitegedde butegeezi nti kale owaayirizibwa. Lwaki tewaga abalaka bampaayiriza engeri nange gye mbawaayiriza? Naye olaba ovuddeyo, kitegeeza kino kisukka kuwaayiriza. Bakwatidde ddala ku ggumba, baakutuukidde ddala awantu awatuufu ku busomyo, baakutuukidde ddala ku busomyo. Kati oli awo oli n'agamba munakwata omwana wange nebaka ku muwala wange gamba kuba mukati nze Kyagulanyi yanzaalirawo. Omanyi emyaka gye nnina? Kyagulanyi ali myaka eginzaala yanzaalirawo. Era gwe oli mwana waani? Gwamuvuma. Era gwani aba akutumye? Kubanga naawe kennyini ovuma. Kakano mbuuza, gwani abeera akutumye? Kubanga olaze nti buli ayogera ku muntu abeera atumiddwa, ate nga Bwanika gwe tovumibwangako, tovumibwangako. Wabula najja bujja ne nkubuuza nti waliwo information gye nfunye mukulu munnange, naye ndaba eweebuula ekitiibwa. Bagamba wazaala muwala w'omwana, gwe ate n'onyiiga nnyo, kyokka nzazza okkuyamba okkiryalinga erinnyalyo nga ndaba lyonooneka. Abantu balamu temuyambika. Nze Bwanika ebintu byammwe ŋŋenda bivaamu, abantu balamu temuyambika. Kyagulanyi asindika abaana batuvume, gamba ku baana gwe ng'akutuma tannakugambako gwe omwana we. Akutuma asooka akugambeko. Kale gwe bw'oba okiwulira nti Kyagulanyi yatutuma, naffe asooka atugambeko. Naye bw'aba akutuma gwe tannakugambako ng'okyalumba, nkulayirira Kyagulanyi ffe ne bw'anaatugambako tujja kusigala tukuba kamyu. Jajja taata, ffe tujja kusigala tukuba kamyu, tujja kusigala tukusaawula. Ate n'ekintu ekirala kye mususizza kye ky'abavvoola abakulembeze b'emmengo. Abaana batyoboola abakulembeze b'emmengo, abaana abavuma abakulembeze b'emmengo. Mulekeraawo okutyoboola ow'ekitiibwa Katikkiro, gwe mpaayo vidiyo emu nga yeekolera avuma Katikkiro. As simple as that. Mu kitabo ekyo gwe mpaayo vidiyo emu nga Solomon Kampala avuma Katikkiro. Mpaayo vidiyo emu nga Subi Shaini avuma Katikkiro. Mpaayo vidiyo emu nga Shalom avuma Katikkiro.
Gwe wamba video ngomwana wa Kyagulanyi avuma Katikkiro, teni nga mmanya nti abaana ba Kyagulanyi bavuma Katikkiro, nze yeekola yaitongwa bwenzi gy'okwogera mmulekere suuti y'oyo. Tuweekitiibwa Katikkiro, wano tetukutegedde. Oweekitiibwa Katikkiro, wano kiri bwekiti ne bwekiti. Naye era ne kino naye akiyige nti okwetaba mu mazina g'enkima emikira giba girina okukukoonako. Katikkiro y'omusajja ow'amasuuti, omusajja ow'ekitiibwa, yajja mu lutalo lw'embizzi nga ziri mu kwevuluga, zijja mmusaabiramu. Mulekeraawo okulumba Buganda. Kati Mayiga ye Buganda? Obuganda ye Mayiga? Mayiga ali mu position eyina okukoshoningibwa. Mayiga erinnya lye ye Katikkiro, oba tayito ye ye Katikkiro. Bwaki bwetyo tumutikka obubaka muyomba buyombi? Anaaba mwetisi kyona afuna emirimu ate n'ayomba buyombi. Anazijukiza akaana ka nkooye enkoko. Nkooye enkoko, nkooye enkoko buli kaseera nkoko. Era Katikkiro ffe buli lw'ovaayo nga tukugambyeko nti awo ekitiibwa Katikkiro mukyamu, n'ovaayo n'olaga ng'oyomba. Tulabanga gwe atuduulira kubanga tuba tukutisse buvunaanyizibwa obwo obwakuweebwa Ssaabasajja Kabaka, oba okusinziira ku kifo ekyakuweebwa Ssaabasajja Kabaka. Kakale ate buli wetukugambako ate maama ow'ekitiibwa ennyo, ate maama asibye ettaayi, ate maama agambwako nedda, nedda. Twetaaga obugunjufu ku mulembe guno. Olaba Abaganda b'edda baasobolanga okugamba ku Bakatikkiro ne batuuka n'obbatta. Lwaki gwe kati nga gwani atuzibikira emimwa? Nga gwani atugaana okwanja ensonga zaffe? Obanga gwani atugaana okulambika ensonga zaffe? Kwe gamba tutuuke ne ku mbeera efiirwa omutandambu munnanga ate olwokuba twali tuwaka Bakatikkiro kitiibwa. Ssaabasajja Kabaka atuuka okufa mbu Abaganda baali bawa Katikkiro kitiibwa. Obulamu bwa Ssaabasajja Kabaka okubuwa ekitiibwa ne Katikkiro okumuwa ekitiibwa, golooza kiki ekisinga okubeera eky'omugaso? Golooza kiki ekisinga okubeera eky'omugaso? Ate eyo empuku ebadde ebakwekanga emmengo, eyo empuku mwe mubadde mwewogomanga emmengo, bwe mukole ebikolobero, bwe mubba ssente y'omiw'omusolo, omanyi bano abasajja babadde nga bageze ebbanga. Asooka neyeyambulamu ettaayi y'oweekitiibwa n'agenda akola ebikolobero, muba mumugoba mumukubira enduulu nti wuuyo wuuyo, nga zzaako ettaayi y'oweekitiibwa, kale mujje munkwateko nze ate oweekitiibwa. Eyo empuku ebadde ebakweka emmengo tugenda jjokya. Eyo empuku ebadde ebakweka emmengo tugenda gisaanyaawo. Obwakabaka buyina omwogezi waabwo. Ne Katikkiro akimanyi nti si gwe mwogezi w'Obwakabaka. Kakati omwogezi w'Obwakabaka yajja atugambe nti bannange muge tumunnyonnyole ensonga lwaki tugambako ow'ekitiibwa Katikkiro naddala ku nsonga ezikwata ku Ssaabasajja Kabaka. Fe Omuganda mubbira ettaka, Omuganda mutwalire buli kimu, osooka olekeyo Ssaabasajja Kabaka. Abaganda babbibbwako ettaka, Abaganda battiddwa, tubadde tugumye, naye ekikwata ku nnamunswa tetugenda kuguma. Tetugenda kusirika busirisi. Kakati gwe bwanika tata namugambe. Tata namugambe gwe watunulidde ekifaananyi kya Kabaka olaba ng'abadde mu mbeera nnungi. Awo abaana ba Buganda tebeetagawo credit, oba abaana ba Buganda bava mu National Unity Platform mwokka, nga mu NRM temuliimu baana ba Buganda. Ate bwe kibanga abaana ba National Unity Platform be bali mu kulabisa Katikkiro, babe bali mu kuba Katikkiro, kitegeeza ffe Muwanga Kivumbi yatutuma, kubanga ye chairman Buganda kokasi. Gwe bw'oba okiwulira nti Katikkiro tetugambako mugambo oba tetuwabula muwabule ng'Abaganda so singa ba National Unity Platform, awo manya Muwanga Kivumbi ffe yatutuma kuba mugambe tuleese politics mu bulamu bwa Ssaabasajja Kabaka, oba tuleese politics emmengo. Akulira politics mu Buganda bamuyita Muwanga Kivumbi yatutuma. Gwe bw'oba owulira nga tuvuma Katikkiro mujja kiwulira, eno generation ndalamu, bino ebintu biralamu. Nkiddamu, eno generation ndalamu, bino ebintu biralamu. Naye ate nninze linzeekaawo ababooda abalina okukuba Bobi Wine abamugamba ntogezanga n'oddamu okusaalimbira ewaffe Poteya. Sirina gwe ndabyeko n'omu, bannaye mubulidde wa? Amaanyi mugalina nga Bobi Wine mumugambirako ku TV, mugalina mu kamera, kyokka mufunye omukisa mujje mumugambe ensonga zammwe, mwekwese bwekwesi ne zireeta bwanika kinanjo kya nkimize mbu yajja amugambeko. Iwa, iwa.
Nagambe chintu chimu. Tutero gama anti Bobi Wine nitasobya. Siru wakubata sobya kubanga na imu wana wa muntu. Asobolo sobya. Na ete tumuganya kusobya. Oba Bobi Wine aina aba wabuzaba kologobu wabuzi. Bobi Wine sitibu habulwa. Bobi Wine tamara gafurumia statement. Jata kenenyeza. Ate iranga feba defenders ibe. Tetu inza ganya muntu ye na kumute makubanga tuwa gala kuangula mpira. Tulie chikopo wa munga team. Butu kulaba ngo salimbira kumuzanyi wafe. Nganawe tukuba ku. Chokate chenja ulo. Fede tukuba with propaganda. Fede tuwa iriza. Fede tukuba with facts. Olaba bedi buanika. Kucharu cha mwa we masaka. We wali mulabe weye ya gale itaga agoku zara mwalao. Ya gatu litila wano. Ya kola bubi. Iza kudila msajja mkulo wechitiba. Mzaza mwalao omwana. Katibu obaddao. Bobaddao. Lubali. Ya atide. Ale itabuwa kakongozi. Molo wazenti kwa geno kwenganga chagulanyi. Kafumvu bide. Zendi mosota. Awo mpisa umusota, chimanyina awo insoboro kubo jamu kwano, mkama katonda ya uobu umusoto obusagwa, ni mkama katonda ya uo muntu wa mani. Aga gube tenta, na gusanya awo. Kakati gobe wenyu milizamu ebye chisiru ebye chijegambu gori musota, tujikuba, zenda kubango umusota nenda banga necho guku batechimalano kugocha nengocha, gwembo ulirizako, kati rubale, atide. Chokanga rubale mwemuli amanyi gomukongozi omukongozi Yesu kidde mbajja kole rubale chimulemi oli mugwi waddalu biba na basajja abateekanga emikono jawe muchume ekigo yengano chokanga chiri mukutambula ne wibuza obo muntu namulaba kabe musawa agenda okumutenya basomubuza ne wabadoluza chi wabadotu nuddewa wabadoli kuchi wabado bala kachikato chimanyi nti goba kufira kumukologo pulesha wabade wetuze. Chone chari kutusekao wabade wetuze. First of all most ibuanika. Mukirizendi tuliba antuba mpisa nyo. Watenga mtu tendo utali na mpisa. Na imu soke mtuwe credit. Ewa mtuwe bazeku. Ntimuliba antuba mpisa nyo. Singo sansa abantu aba mayufu abatali ika kumakumanga boke nti Bobi Wine tagamba kubana. Singo sansa abantu aba mayufu abatali ika kumakuma bwenika obabadde basokuttirawo obabadde basokusanyawo kubanga abantu boli mukwogereramu ebantu abaliko obulemu kumiri ngobulemu obo bwali tiba government ya mamiyo ikakuta M7 beba mulekwa nga bafuka lwa M7 beba namwandu oba beba semwandu nga bafuka lwa M7 beba sadde bakitagenda abazaalira ettaka. Nga Museveni yata abana babu. Kakati kukubo gole obubo gole zinti vayo ke kabone la akala ganti banange bonaba kungani dao banan chuka chuka. Baine mpisa. Ate ke kabone la akala ganti basa mkule embeze wabwe. Chitiwa kubango mkule embeze wabwe. Tako zisa violence. Eata kiliza mu violence. Otherwise buwani kasingare tubadena mpisa otewali vudeo. Otewali vudeo. Kale tuvuma. Gucho gambe chifumo chengu vumye nezijane nku gamba. Nti ojiro obulevu, obwenvi. Chiruma nyo kusinga baganda bafaba tidwa. Guluoza, etu chisobolo kutu ulako enyo. Okusinga mama warita nabu kenye yalianga Christmas. Obe nako enkulu zonya. No mwana wenga kakate nako enkulu wezituka. Atunula kumalalo. Uluoza chisinga, obulumi bachala baya sinika umabe baitamu. Uluoza chisinga, obulumi bamule kwa. Neba nina muandu, aba mwama dichirumila, baitamu. Uloza chisinga, familia ya kawesi chaitam. Ea Ziggy Wine kalika maiko. Ea Sweet Pepsi. Ea Dani Cheyune. Ea Kasirie. Ea Franka Senteza. Kamba buri leba sajamwe. Mwino kweba zenyomu kama katunda antimulimu. Generation. Ea abantu abempisa bwanika. Awe njini. Waya gali dokula gama mpati ngato inakwe menyabwe menyakubanga. Boli mubo yu gerea mube bantu. Goboloza anti wasoja Bobi Wine. Te wasoja Bobi Wine. Kubanga fetu wa musindika. Bolimu be wasobia. Ate baliko obulemu. Baliko obwavu. Tebaina wakwe baketakabali babaku. Banamu andu. Bamulekwa. Bazadde bachita genda. Ngabana bawe baba tada. Singa bakutidao. Baba ni nsonga.
okukola ko mob justice. Kubanga nao bakozeko mob justice. Esubi lyabwe olisiyaze ngoyita mu bisiyaga. Gomanyi subi lyabantu lyosiyaze ngoyita mu bisiyaga. Gwe basindika okujjako mu 7 oba okulwanyisa na mu 7 ate nga balaba olwanyisa bo kubanga bo olwanyisa bo gwe balonda automatically obeera olwanyisa bo basajja mwe tuli bampisa nnyo tukumye mpisa naye munoonyerezeko ku bakulembeze abeefaananyirizaako nga mmwe abattibwa abatuuza bamayufu gwe noonyerezaako bwanika ku bakulembeze abafaanana ggwe obanoonyi we bali mu byafaayo ogenda kuzuula kimu baafa batya era baba zikawa ate ekisa kino ekyabanna Uganda n'empisa z'abanna Uganda zibaleetedde okukikinala kati azze bagenda ate kunkola ki bagenda kunkola ki kangene mbyogere ndage mu 7 annyongere bajeti mukwano njagalo babuulira fetulinga abasiraamu tuli ku stage etunuulire ekikyamu watu badde ku stage etunuulire ekikyamu tulaba oba kinaakyukako ne kigaana ne tukyogerako ne kigaana na ye ense egenda kutuuka ng'abaana abo b'olowooza nti Bobi Wine abalinako mu control mbu tebalina na kuvuma bivuma ng'ate basusse ku control y'okukuvuma nga bakulumba butereevu oba nga bakulumba direct ndowooza omanyi kyekitegeeza singa abantu abayala bagatta enjala yaabwe singa bamulekwa bagatta obwamulekwa bwabwe singa abantu abasunguwavu bagatta obusungu bwabwe singa bannamwandu bagatta obwannamwandu bwabwe obwannamwandu bwabwe b'ebizibu byabwe n'obusungu bwabwe n'obuwamulekwa bwabwe busobola okuvaamu bomu esobola okusaanyawo so bwanika ze kino nkikubuulira si mu bubi abantu mubatutte for granted ekisa kyabwe mukitutte for granted naye waliwo time egenda okutuuka na ddala maasaawo nga tewakyali ayina control ku busungu bw'abantu nga nabo bennyini bannannyini busungu tebakyeyinako control ekyo nkikubuulidde ggwe musajja ggwe ekyo nkikubuulidde bavuma katikati katikkiro yaani katikkiro yaani abantu gwe babanja obwakabaka gwe babanja kabaka waabwe bagira bati katikkiro tuwe kabaka bagira bati nalabye ne maama Nnaabagereka yatandise osomba nalabye ne maama yatandise osoma nze maama naganya abantu okuyisaamu eggaali naganya abaganda n'okwogerako ekigambo kyonna kubanga bannakigwanyizi babwanika bagenda sindikiramu abakavuma maama teweeteeka mu tageti abantu babwanika bagenda bavuma jukira bano bagala teekawo mbeera nti ffe tuvuma obwakabaka oba tunafuya obwakabaka n'abantu b'engoma maama abaana babwanika bagenda kuvuma maama wejje mu tageti nze yeekoye ayita omwa ndi musajja muganda nga nzaani alebesa ekimwa kyange nga nvuma maama Nnaabagereka naye maama Nnaabagereka babwanika bagenda kutandika okusindika abantu ababavuma mayiga agenda kutandika okusindika abantu ababavuma katikkira abo bagenda kutandika okusindika abantu ababavuma bakiteeke kuffe maama Nnaabagereka gwe sooka weebuze puresha baamutadde lwakuvuma kabaka naye wategedde ani abadde amutuma yes ajjanjaba obulwadde abuva ku nkola omwana oyo nga tonnamuta kuba ffenna tukimanyi nti bye yali ayogera si bigambo bi waliwo eyalinga abimutuma teyali tayogeranga magezi ge first of almost si muganda ajja atya okumanya ebya buganda atuke n'okubanya entebe nga ne bassekabaka ba buganda abamanyi atali muganda yabirondoola ddi neyo entegeera ye mwasooka ne mwebuuzaako ani yatumanga abaana abo maama maama wali ozzeekawo ne weebuuza ani atuma abaana abo Musa na baamuta pressure 24/7 baamuta naye mu kumuta baamubuuzaako ani abadde akutuma ekyo kyomwakituukako kale katugambe nti yali yekka tewali yatumanga musana kuvuma Ssaabasajja Kabaka naye era nze nandirowoozezza nti omulamuzi mu bimu ku byasooka okumubuuza nga nannamubuuza oba yeetaaga bbeyiro oba aboneredde ani abadde akutuma oba ebigendererwa bye mu kuvuma Ssaabasajja Kabaka byali ki mwamanyako kwani yali atuma pressure musana okuvuma nga Ssaabasajja Kabaka maama Nnaabagereka mbadde nsaba busabi nze yeekole yayitongwa ndi muzzukulu wa mukaleka mbugu neddira nvubu neddira njovu akabbira nvubu sisobola kuweebuula maama naye maama weeteeka mu tageti mayiga agenda sindika abantu bakuvume bwanika agenda kusindika abantu bakuvume
Mpuga agenda kusindika abantu bakuvume. Jukira bomano balwana nnyo okusiga ekifaananyi nti National Unity Platform bavumi. Era jukira baagala kuyita Mmengo okutuna fuya. Mama abakuli ku lusegera ababeefuula abakulwanirira abakwagala bagenda kukuvuma. Bwe wali sose ne weebuuza pressure yavuddeyo atya? Nga tebasose kumubuuza ani yamutuma okuvuma Ssaabasajja Kabaka. Maama nze ndi mukumiriza baana era ne video nagikoze eggulo nti bannange maama temumuyisaamu eggaali. Maama mumuleke kubanga Ssaabasajja Kabaka singa abeera muwambe. Ne maama kitegeeza muwambe naye omuwambe ndaba okasuka. Maama weeteeka mu tageti y'abampuuga. Maama weeteeka mu sabbawa y'abampuuga. Mpuuga Mayiga bwanika bagenda kusindikira abantu batandika okukuvuma maama. Bagenda kusindikira abantu batandika kutyoboola maama bawunzike nga bagamba nti abo baana bakyagulanyi abaana bakyagulanyi bali ndowooza bana Solomoni Kampala, Shalomu Namagembe, Shadraka Mbogo ne Suubi Shaini be baana bakyagulanyi ne bano bagenda kutega abakuvuma babafuula abaana bakyagulanyi. Maama va mu tageti va mu sabbaawa. Maama bwaba wababanja abaganda ababanja Kabaka waabwe baleke wabasangane Kabaka waabwe. Maama nkiddamu nsonyiwa so akuyisa maaso so akutyoboola naye bw'oba oyagala okulaga obwannannyini ku Ssaabasajja Kabaka nti wo yekka yakufuna 99 oba yali 97 yali 99. Abaganda bamanya Kabaka waabwe lwe yazaalibwa era ne bamulaga ng'omulangira alindiridde Nnamulondo. Abaganda be bamu ne bamukuuma e Bungereza mu buwanganguse. Mutebi teyasomera ku ssente za Bwakabaka, yasomera ku z'Abaganda. Mutebi teyakuumibwanga Bwakabaka, yakuumibwanga Baganda. Mutebi teyakuzibwa Bwakabaka, yakuzibwanga Baganda. Mbadde nkusaba baviire ku muntu waabwe si wuwo wekka. Owaabwe bali ogera ku Ronald Muwenda Mutebi as a person, then vaayo yeyebalo. Naye bw'osanga omukazi yenna ng'abanja Kabaka wo aba abanja naye bbaawe nga naye bwali bbaawo. Mbadde nkusaba maama si mu bubi, si mu kutyoboola, si mu kukkakkanya, zino ensonga ziveemu kubanga omulaba agenda kusindika abakuvuma bakiteeke ku ffe. Maama nze ntaasa bulamu bwo nazzi kuno nga maama tavaayo kwogera ku bigenda mu maaso. Nga maama tavaayo simanyi lwaki maama leero yavuddeyo. Maama wavuddeyo kumbe bakuteeka mu sabbaawa. Maama watandika ddi okwemulugunya? Maama watandika ddi okukompulayininga? Era maama watandika ddi okugamba abantu nti bakozese bulungi omutimbagano mu mulembe ki ogukozesa obulungi omutimbagano okusinga omulembe ogutaasiza bbaawa amagombe? Mbuulira, mulembe ki ogukozesa obulungi ne Blood One Storage? Mulembe ki ogukozesa obulungi omutimbagano okusinga omulembe ogutaasiza bbaawa amagombe? Maama, abantu baveeko maama. Maama weesonyiwa abantu. Maama abaana bamayuufu. Maama abaana banyiivu. Maama abaganda balina obulumi. Abaganda babasenze ku ttaka maama. Bwe bavaayo ne babyogerako awo temugamba nti mukozese bulungi mutimbagano. Maama abaganda babawambye. Maama abaganda babasse. Maama abaganda essuubi lyabwe liba limu Ssaabasajja Kabaka kuba bakimanyi nti bw'atusirittukirako wano ne b'ozadde bakyayinza obutatuula. Bw'atusirittukirako wano n'ekitiibwa ky'obwannamasole okyasobola obutakifuna. Maama va ku baganda. Maama abantu bano bakukozesa ensobi. Maama abantu bano bagenda kukulowoosa nti ffe tukuvuma naye nga maama be basindisa abantu baabwe bakuvume. Maama bw'owulyanga nga yeeko yayitongo alina ky'ayogedde si nnuupu y'eba ekyogedde. Aba akyogedde nga indiviijo naye kya nnaku nnyo nti ate aba bavuma tetubamanyiiko ne mu kifaananyi kya nnuupu kyonna. Situbawulyangako mu vidiyo za nkyukakyuka zonna abulaye bwe yeerikoodinze vidiyo ng'avuma maama Nnaabagereka nga wajjawayanikula nti labakyagulanyi bw'ayonoonya Obuganda. Maama abo bantu ba Mpuuga. Maama abo bantu ba Mayiga. Maama abo bantu ba Bwanika. Era maama njagala okukutegeezaako nti omuntu eyavuma Ssaabasajja Kabaka yateereddwa mu kkomera ng'abamukutte baabadde balina obusobozi obumubuuza ani yali amutuma oba ekigendererwa kye kyali ki. Naye baatugambye bugambi nti bamuwadde bbeyiro. Maama bali mu kusetinga
Mama bali mukuteka musabbao. Mama abana bagenda kukabala. Nenga abakukabala si bazzukulu bannambi ne kintu. Babana abazzukulu bannambi ne kintu binaba bimererezi. Bichemezo obwemeza byolowooza nti nayo mmere eriibwa. Gana aba mayanzi mu nzige. Bana aba nabyewanga ng'obuliga obulira mu nte. Ne mwana attu bagenda kiteka kufferwa nsonga maama yeffe abasaale ennyo mu kuwagala okulwanirira obulamu bwa Ssaabasajja Kabaka. Kyokka ate ffe tulwanirira obulamu bwa Ssaabasajja Kabaka nga tureserving respect. Era mpulira bwe mba njogera ku bwana Katikkiro mulekere ekitiibwa kye. Simwambula suuti ye naye ate ye bw'atwolekeza alaga obukambo obungi n'antagambo akayogeza bogo mungambako nga bani gwawo tuddewo ngani vaawo olaba batunakugambako. Kwa bagambe tuogera kumaigo mwana wa kitawe ne nnyina vaawo fituogera kumukulembeze waffe tuogera ku muntu atudde mu ntebe y'obuweereza atayagala ate tumubuuze bikwatagana na kubyaweereza. Ssaabasajja yansiima nze Ssaabasajja Kabaka then bw'obanga gwe Ssaabasajja Kabaka ow'ebweru tolina kubeera questionable. Enna abaganda b'edda ne bakabaka baaba questioninganga. Nchidamu, ina baganda bedda, neba kabaka baba kwesho ninganga. Bano bemuyita abatayina mpisa, webaga manekate, hee, webaga kwesho ninze, mungamba kongani, nga Katikkiro. Bobato ya gala kugamba ko, vao. Nze nabagambe ekintu kimu, aulirango koye korea itongo kule kani, kobe Museveni, kobe Kataha, kobe aniwe nari mchifomori, vao. Sija kogera ko, nyombi tembo mwari muulideko nga mwogera ko, ya vao. Chibure mwogera ko, ya vao. Amelia chambate mwogira ko. Ya vao. Ayagala ye na vao. Elana animini chivuri. Nso mwogira ko nga ayagala kore rimu za mububi. Sichi vyo kuda. Neka sto ayagala kore riku za mububi. Kubaya tabano yonabazika mabina. Mbisiri kidebio nda. Kubanga talimu chifana. Chakogeru wako. Uye Amelia chambate. Mwena mubimanye bibi. Okutuko okuko kwa buruza amakage. No kubanga janati kata. Bala yonabalabi. Mbimanyi no mwana bamulina. Neka bejumia. Ne imbisiri kide. Kuba talimu chifana nchogeru wako. Kati wena ulirango koyo kuo gerako. Wena ulirango koyo kukasukira. Vawo. Au tebako tungira uwoli. Tebako sibira uwoli. Kolachi. Vawo. Na inga ye mama. Echo mchimugambe. Elaka na katami mbade nsaba pati wenyo gere deku mama. Mujiteme munti wali woru kuolu neno uro kula vamu kamua. Mama wali woru kuolu nene uro kue vula. Mama wali woru kuolu nene uro kutie obola. Bachiteke kubana ba Bobi Wine obaba national unity platform. Kubanga juki la bagezi za konyo okutua ukanya ne institution ye Mengo. Kubanga abali Mengo kakati sawe no balowooza nti yo ye Mengo. Na inja galobate geza konze nganze. Situeta agamai go kwenu nula. Tubadde na ye okulonda kwa mirundi ebiri tuenu nude. Mumunde kila okutisa tisa mutisa tisebe muatisa tiseda. Sipe. Tubadde nawe Katikkiro Mayiga okuvala wajja 2013 twalina general election 2016 twayita. Mwabatu mwana atayise wano tawangula. 2022 mugumu twayita tukuwagaza ki? Olutuba tukuwagaza ki? Tuyinza okuba tukwetaaga singa tukkiriziganya buli omu abeere gy'ali. Ne buli eyeemulugunya baabo balwanyisa Obwakabaka baabo balwanyisa kati gwe Mayiga gwe Kabaka. Omuganda alwanirira Kabaka abe mulamu. Gogamba balwanyisa Obwakabaka. Kitegeeza kati gwe oli wa mugaso okusinga Kabaka nti gwe n'okugambako obugambi manzi z'omusango wadde nkugamba ku nsonga ya kujjanjaba Kabaka. Eh? Baabo bavuma Obwakabaka. Baabo basalawo Obwakabaka. Yeereere. Bagambye kuba ebitiibwa. Ow'ekirisipekiti. Beera ow'ekirisipekiti. Ng'oyambadde ekirisipekiti. Nga ne munda mulimu kirisipekiti. Bw'ona ayagala nkuyita ow'ekirisipekiti. Ng'onyaga eminyago gibbanga kakono nja kukubanga kakono nze nkubuulidde mu nsi nentegeevu ne waba pulezidenti nga bamukwatidde mu buli bwenguzi bamutta. Waliwo mu ggwanga lya South Korea omukyalo oyo omukazi bamukuba impeachment ate tebakuba mukuba impeachment ne bamutwala mu kooti n'okumusiba ne bamusiba nakati akyaliyo lwa nguzi lwa bulyake lwa bukenuzi. Muddidde ekisa ky'Abaganda mukitwala for granted. Muganda talina questioninga ku kintu kyonna. Ne bw'aba oli takyakola Mengo ng'era takyali mukiise mu lukiiko lwa Buganda nga takyali minisita wa Kabaka. Sebe olw'okuba yakolako emmengo bw'atoga temuswaza ow'ebitiibwa. Mwagala amawanga amalage gaba tukubira batuvume nti Abaganda babbi.
Machi tuteka kunda wa komedia ni buliwe bazanya. Omuganda, tomutere sa chapa. Omuganda, tomutere sa chirama. Omuganda, tomutere sa sente. Kakati tunaba kakasabati obu chamu buwa wenga mengo yekweka ababi abaganda. Tukena baka kasabati ya obu chamu buwa wenga mwebe njine abemengo. Mwemu kweka ababi abaganda. Akajegane kaja nobu vyo kasusuma demo bulevo. Mwale kerawa, okuti obola, abakulembeze, ababuganda yente. Embuli yali ekulembedde mudde abekimanya kabonera bagende mmengo okutwala luwalo wangi. Mwagenda ddi mmengo abekimanya kabonera nga mayi oyo ani oyo mujegayagala nnyo Buganda ne Kabaka. Oyo yani? Oyo bwanika nga yabakulembeddemu. Mumbulire nga Bobi Wine bwe yayita ow'ekitiibwa Katikkiro ewa ebusaabala n'amuwa ettoffaali. Mayiga yayitako ddi ow'ekitiibwa Katikkiro n'akuŋŋaanya abo bonna abamukkiriza nti agenda kuwa ttoffaali. Gwe mwanika oina certificate za Buganda mmeka? Ero supportings nkola za Buganda mmeka? Wano Ssaabasajja Kabaka abadde ategekanga Kabaka's birthday run okuwala emyaka egikunukkiriza mu 15 abo ba Bobi Wine abatagala Buganda mama nga bagenda ne kiti ne bagula ne badduka ne bagula abantu ab'enjawulo bwanika sikulabangako mmengo ng'odduukiridde omulanga gwa Ssaabasajja Kabaka gonna kakati ssebe essaawa eno ye gwa yagala mmengo okusinga nze itongwa. Chikomeko omusajja omuganda ataliko kabuza. Chagulanyi omusajja omuganda eyetuma n'omuganda wa Kabaka nga ne wano waliwo tatu. Eyengabo ya Buganda. Nga yawe ettoffaali ku ttaka lye busaabala we yabakunganyiza. Ng'emisinde gya Kabaka gyazidduka ku ffena wane yagala okukozesa obwakabaka okuzannya ebyobufuzi. Hajire obuvivivi. Habana bavuma, habana bine bivumo bitono nnyo bannange ku bannayuganda bye bayitamu. Nze ndi mu buwanganguse. Naye nabaleka mwangamba nti tugenda kujjako mangu Museveni okomewe waka. Bwe natuuka eno ndaba ate bye mweyongera okukola biremesawo Museveni ekyandetera obweralikirivu nti yiyi baali batyanze kubeerawo n'engeri gye bangobaganya kitegeeza bano be babalagiriranga wendi. Kuba we nakijjanga we baakizzanga. We nakijjanga we baakizzanga ne neebuuza ani alagiriranga abasajja wendi nga bwe nadduka ndaba abaali abangi bayongedde okudayininga naye ndi mu buwanganguso nnyumiza okubeera mu mase gy'oli ne mase gy'oli. Tubadde ne bakatikkiro ba Buganda Dan Muliika. Tubadde ne Engineer JB Walusi. Tubadde ne Mulwanya Muli Ssemwogere. Bo nga tetuwulira nk'omuntu yenna abayuza. Lwaki bayuza ggwe? Bomuyembe oguliko ebibala gwe bakasukira enkunyogo guliko biwutta gwe ogugo guliko biwutta tegulinaamu muyembe mulamu na gumu mwesimanya nazimba masengera ago gaidi amini olwo ejebbi wa Lusimi eyazimba muzibwa muganzirwa za watali yadde okusondeza ettoffaali nga te kizimbe yakyejjira wansi kyemuli mu kusolozaamu olunaku olwaleero tumuyite ki? Tumuyite ki? Mutewali Katikkiro akoze ngo ow'ekitiibwa Mayiga. Yes, kale yakoze era baamulonda kukola. Obeera otya proud mbu nkoledde Obuganda baakulonda Bustamako nga ttooyi. Bwe baakulonda Busanyawo. Bw'oba obukoledde kyo kye walina okukola naye nze nnoonya ky'okoze ate naawe sikirabye. Okuggyako okwetaba mu nsonga z'ebyobufuzi nga bakwata bannabyabufuzi ababbi ez'omiwa omusolo, ababbi panado, ababbi ez'eddagala, ababbi ez'enguudo. Muva abakulembeze Buganda bezimbi. Bannange mubakwate bulungi omuntu tazimbika. Mwazimba birerya. Mwazimba babbi era mwagatu benyumirizemu amawanga amala gatubole ne bakomediani bayongere okuzannya nti Abaganda babbi. Mwazimba birerya temwazimba ko kubakulembeze. Seminti gwe mwakozesa okuzimba bano ku mulundi ogujjayo muba muzimba abala temumukozesa. Kubanga bo bano mwazimba birerya mwazimba biyiringu. Mwazimba mafunfugu. Temwazimba ko kumabuloka. Wamma bwani kakanzire kugwe. Bwanika. Songa sanna mugambe ziri nyinkanda. Goneteri ya kugamba konti webaka kumuwalawo. Nsonga eyi nti wazaala muwalawo. Kati wabagwa muzaalamu otya. Oba artificial insemination. Naye nga teri yagamba akamwa kange kali kayiseemu nti bwanika yakwata kumuwalawe. Mbu yebaka kumuwalawe. Nali nkyogeddeko. Nze point yange yali nti bandetedde amawulire nti bwanika yazaala muwalawo omwana. Nze sigangako nti yamwebakako.
agamba yazala muwala omwana baya mumuzala mwati ayizo okubate ya mweba kako dogi yete ya mweba kako yamuita mabega bayi.